soko yimirirawo mazima ddala Kawoya gwanyinza okunkola ekyo chairman ate kiki chairman oyagala ki sebo nondyamu olukwe mu bantu bonna Kawoya nga nakwesiga chairman tukira ku nsonga gwanyinza okundyamu olukwe wali olowooza sijja kumanya tongazinga ku mulimu mazima ddala Kawoya wabadde omanyi sisobola kitegeera ntiki kakati sebo kati nange nyingirire omulimu ogw'abafu nzije nange etandika okubajja keesi kati ate ki omulimu gwange oba oyagala jangu ogukole kyogamba nze nzibajja nzekka sebo kati wafunye n'amaanyi aganzira mundaba mukama kwe kujja onesimbeko okuba chairman nakoyo okungabira ku mugaati nekwesiga nekuwa obwa vice nkutemerako 5% ku zettaka lyetusaze sebo era gwa nesimbako sebo chairman olowooza nti kino ekyalo wakigula kati ndage ekyapa kyakyo kino ekyalo wakigula kikyo kyammwe olowooza ntino obufuzi bwa chairman bwansikirano ntino bwonoovaako nga ne mutabani waddako otandise okundaba mukamwa saagala chairman ate kuntabula nkubuulire Kawoya tolina gyojja kunkuba kalubu era nekwesiga nekuwa obwa vice wano nkutemerako 5% ku ttaka lyetutunze nkoye kati okumbegerako kati njagala mugaati mulamba nange nkwale tosi njikuwe nawe owulire bwewooma Kawoya ngenda mpula nawe ngenda mpula kubena enyondo gye nkutete kuba keesi zokka Kawoya akakawanga njagala negenderezi Kawoya nze ndayira wano serowooza omanyi kyenamukola kakati sebo taata webale nnyo webalidde n'omukazi genda omutwale mukazi osaagala oli mukazi ogwa sensibula dani abamwagala nze njagala ntebe yabwa ssentebe sebo nkulayirira nga ndi wano tolina gy'ogenda kufuga ku kyalo kuno onerabidde olabika omulamu sinaba kwerabira era kasemba okunesimbako namukola ki serowooza wabakanga naye nze eno ennyondo eno ogiraba nja gipaka wange akujawulira sebo njagala negendereza nange njagala negendereza nawe negendereza kakati bwoba bwosazeewo tunalaba tulabe ate ekirungi kagenda kubeera ka mu mugongo otunule mu mugongo gwo nga teriyo wadde omuntu n'oku akuwagira igwe laba nkomye wano bw'onaasala ekkubeeri bw'onaalisala ate ojja kukaaba n'amaziga gwenze nkubuulire kale ojawulira ekyalo bwe kyakutamu obulogo obukuli kiraba obwoto otulevu tuli ki balinga kalaba obugu linda kalulu otidde omanye abatidde mbamanye entunula kalabe tunalaba Jodduka. Oba taateri ntimu okuba noonyanka muli wano. Kati otufunye soko otuwuli. Ntamputa ekyalo kyonna nga njagala okuba w'olukampo lwange sibaloonya sibalaba. Tutu nonno lutuwe soko lutuwe. Mulwawo okutegeera bintu. Omanyi ono omusajja gwe bayita Kawoya. Ono abajja keesi z'abafu. Oyo mwanyini. Oyo omubaasi. Abadde. Abajja keesi z'abafu. Yesimbyewo agenda kwesimba ku chairman. Leka naawe. Ono Kawoya no keesi. Kyolamba kati vice agakwesimba ku chairman. Amwesimbyeko. Ono leka naawe. Oyo Kawoya oyo. Oli bulungi. Kawoya yesimbyewo okubwa chairman agenda kwesimba ku chairman. Obadde ki Masaba obadde ki? Omusajja agenda kwesimbawo. Agenda kwesimbawo kubwaki? Kubwa chairman ono abaddeko epanka atene. Kawoya yandigenze n'abajja keesi ze n'abeere. Leka naawe agende mu keesi ze. N'abeera okubya keesi ze. Kawoya ne chairman si ba mikwano. Era babadde ba mukwano nnyo. Oyo Kawoya yesimbeko ono chairman. Oyo chairman abaddeko epanka n'epanka oyo. Tekisoboka. Kubanga ndaba Kawoya tasobola kuvuganya ni ono chairman. Yamanyi bino ebya keesi ye. Leka naawe atuleke. Masaba okimanyi nkuze kutuuka wano. Kujina emyaka gye nina simanyi sionanga kukyasanga kuba balonda chairman ate simanyi na chairman we bamulonda nzo chairman sokoleke olaba nze kyendaba Kawoya newe yesimbawo kyali badde kituufu kubanga tukoye chairman omukadde kyogereko omukadde kati soko olutuwe abaana bagamba nti bukyanga basaali bati balondako chairman mulala ate ekisanja ekinaatako nsobola n'agaba okuba ensimbako. Leka naawe gye Masaba olugamba ate Masaba akumanyawo tekisoboka kale anti kakati
Lwe lunaku lwa leero zikakati kanegire neeyo ne ntuukeyo nga bukyali kubanga manyi bagamba emabega omusajja ow'amaanyi ebeerayo muki omukyalo ow'amaanyi butereevu so kakati ze kaŋŋende kati bali mu kutegeka nze kankeereyo bukeezi naye kwata obudde ye mwami saagadde olweyo bakyankalanye akalulu kubanga balina kulabira kuggwa abalonzi baffe okitegedde so kakati ze kaneeyo n'obudde twegweko eyo naye tolwayo teweeraliikirira nze sigana kukyusa era mulirwana tomuleka mugamba ayanguwe kesituka wano tugenda ffenna sinakindi nandikwerekedde naye nkyawumudde asooka omalirize gino ejawano ne mulirwana tomuleka mugamba jje ati ebyaffe obimanyi sigana kukyusa bwenki bajjukize wano tebakola ki tebavaawo bagire bugizi bwe bati balina kulabira ku ggwe ng'osimbyewa abalonzi balabira ku ggwe bonna asimbe mabega nga bonna bajja okitegete so kati nze kaŋŋende naye kwata obudde kale bayi banange mujebaleko bannange leero lwe lunaku mulindwa nga bwe muzize mbasuubiza nti mundabiranga ddala kati olwaleero akalulu kagenda kuba kamuki kamu mugongo bannange mukwate obudde temusuula obudde kubanga ekituufu ekiriwo nina okugendayo nga bukyali saagala bantu bano beekwase leero lwe lunaku lwe tugenda okusiguukulula bannamukadde mu ntebe abavubuka bagikole ki bagituuleko bane temwerabirawa temwerabira wano njagala omusajja tumulaga amaanyi nga tuli wali kuki kati nze banaye sirina wadde n'ekintu kyonna ekyokubawa sirina kyakubalekera kyonna kuba mukimanyi nti abagagga kirasi bali mu zaabwe kati ffe tetulina okukola kintu kimu kumanya nnaku yaffe kwebeereramu nze banaye nkoze eki ngenze tusinkaneyo eri nina okukwata obudde leero sagala beekwasa kintu kyonna bulijjo beekwasa bingi naye sagala leero beekwasa kintu kyonna kyonna nze banaye ngenze twesinkaneyo mu budde banaye temwerabira ebibakwatako ebiboogerako nze ngenze banaye kirungi nnyo mbalabyeko olunaku lwaki lwaleero akalulu kaggwa leero kakusimba mu mugongo simanyi oba mwakitegedde naye mbasaba temunvaamu wano tetukola ki tetuvaawo naye sirina budde ngenda kukunga abantu balala maze otereeza kati mwe mugira mugenda kambalekereyo kano naye temwerabira temukola ki temwerabira tubeereyo nze ngenze tubeereyo bannange wano temuvaawo wano awo abalonzi bange kale gamoja mukani ayagala eno osimba ayagala saidi eri era gyokola ki yosimba kale makasi tugende kulayi